Nesina kyembadde gola bambadde. Obadde okyanyumiza ku by'omukolo omukabadde ati. Ndola bwe nkugambye nze just mpisa obusimbadde nneyo gyenva kale nga mbadde nyenze tambula eyo. Tomulabi? Omuwala ye mumanyi naye omukogo sirabye. Mbadde manyi omulabi bana temanyi abava e Kampala abajja nga naawe balina obunyama buno. Wabaddewo ebisajja ebinene ku mulyango naye bambi bandi baba batimbye. Ago gakyali mabaga. Naggamba omusajja wange ng'okyawakana. In the middle of the stormy night, a mother cried beneath the sky. 2 little angels came to life, but one was cursed before her eyes. Mama yakweka maziga, ukiro chale kizikiza. Omwana nasulibwa munsiko, kubanga mama yacheki kolimo. Kwa nini mama uliniacha kwenye giza peke yangu? Damu haitafichika milele, ukweli utarudi tena. Snake daughter, hear my cry. Omwana azalibwanga musota, mtoto wa nyata narudi tena. 2 hearts fighting in the night, love and pain side by side. Sister against sister tonight, for the same man, for the same love. Snake daughter, cursed by fate. Hekikolimo tekida mabega, hakuna mtu atatoroka destiny. Nakatwa komye wonate, no mukwano mumutima gwe. But the love she tried to protect has now become Snake daughter. Kulikayo. Nti ntunuulira nze nga njogera nawe ndaba Oddayo. nti ntunuulira leka kunkuba mugongo. Naina kanvuddayo. Ekinga olinga atali bulungi. Ndaba amaaso gonna gamyuse kiki? Amaaso just amaaso gange kantu kanguddemu mu liiso ate naawe okimanyi bulungi amaaso gatera okuntawaanya. Olinga avoka bayese nkimanyi amaaso gakutawaanya naye ndaba wenna tobitegeera nte nze mba nkiwulira munda nga bwe tuli abalongo. Just amaaso gantawaanya musirina kyembadde golaba mbadde. Okakasa. Golaba mbadde. Nze ndaba tofiiringa bulungi. Toli mu nnomo zo. Sendi bulungi. Sendi bulungi zonna sina wannuma. Sina kyembadde golaba kikyembadde. Ngamba amazima waliwo ekiriwo nkimanye. Tewali sendi bulungi. Golaba nzi. Newala engeri gy'ondabikira toli bulungi nga bulijjo woobeera. Zendi bulungi. Olaba nga wozze bw'otyo singa wandabi walize n'ombukira naye ozze otula butuzi towali kyondaze. Sagala oteekeko feke smile nga nti toli bulungi. Kati ne bannaye ndibasa. Gwe olaba mbadde ki? Nawe mbali n'ekinnumye nzija ne nkugamba nti kino kintawanyiza oba ono gundi ne gundi yantawaanya. Nga n'engeri gy'oyogeramu enolaga toli bulungi. Ndi bulungi ndibasa. Ndi bulungi. Kamale gakkiriza nte kati oba ongambe lwaki mbasikkiriza. Ndi bulungi. Just mbadde mpitako eyo nesanga ya mikolo omenye kali akawala kawali wali wamanga obusajja edduuka. Nkategeera. Bakatutte kafumbiddwa bakozeewo mukolo bambi. Akawali wammanga wali? Akakawo ng'obirawo. Obadde mu mikolo ndiddeko omuceere.
sikyamye. Mbadde manyi bakwatiddeyo mu mmere ne bakkubirawo tobola bukomyewo nga wenna amaaso gonna gamyusi. Nedda sikyamye just mbadde nina gye ntambulira eyo gye mbadde ndazeeyo. Naye ng'oli bulungi. Ndi bulungi singa olaba nina kinsafe nandikunyumiriza embaga yawo. Kanzikirize ng'oli mulongo wange nkime tosobola kunneema. Sikyamye naye emikolo gwawe gwandiba gubadde gw'amaanyi bambi. N'engeri gy'oyogera nze ndaba wennyamidde okanya okuŋŋamba ekituufu. Kati golaba nyinza sisobola kulimbayo naawe ndiba so kimanyi bulungi era nze wembanga nina ekintawanyiza nzija nenkugamba sigamba. Oŋŋamba ne Bradine engeri gy'ozzeemu. Si enzija gy'ojja bw'oba olaba singa ondabidde eri nga bulijjo bw'ondabira ojja n'ompahaga naye tozze kumpa na haaga. Ne sirina kyembadde golaba mbadde ki? Obadde okyanyumiza ku by'omukolo omuka abadde ati. Ng'ola bwe nkugambye nze just mpisawo busi mbadde ninaeyo gye nva kale nga mbadde nyenze tambulamu eyo. Tomulabye? Omuwala ye mumanyi naye omuko gwe sirabye. Mbadde manyi omulabi bana temanyi abava e Kampala abajja nga era naawe balina obunyama buno. Wabaddewo ebisajja ebinene ku mulyango naye bambi bandi baba batimbye naye ate nze siyingiddeyo munda mpiseewo buyisi. Mpiseewo buyisi kale. Manyi otuuseyo n'olya emmere nti tebakuwa kkaadi omanyi oliza ofeesombayo nga tebakwadde kkaadi. Mpiseewo buyisi just kale era mbadde seewulira bulungi. Kuli omuto gunnuma aluma kale. Mbadde ndi mu kunyumiza kati singa mbadde ndi mu gundi mbi singa mbadde mbeera kale biveeko tosagala kunyiriza ddala biveeko. Sinnaba kunyiiga gonna. Kyemanyi bamuleetedde ebintu ebyo nabyo nabadde bijjudde oluggya. Olinda ki? Baleete ebintu wano naawe bakutwala. Si gwe mukulu wange. Omanyi kuli omuto gunnuma aluma mbadde njagala genda kangende mpumulemu sinambadde njagala kangende mpumulemu. Katondeseewo nzekka wano. Sitera obedde oli owekka. Oyagala tuzannyemu? Bwe naazuukuka nga tuzannyamu. Ddi lukazi? Olina okudda tuzannya omanyi gundi Sonko waffe twamusaza wali tulina omuzannyo. Ago gakyali mabaga. Naggamba omusajja wange ng'okyawakana. Obwedda nkulindiridde eri mbadde nkuteereddemu ku kikopo kya caayi onyweko otudde wano naye olwaliiro onsobedde toli mu mbeera kiye gwe Franka kikimu bulijjo oli musanyufu olwaleero sikutegere kuba oli olyawo kyenje ntegeere ki kyewayitamu lwaki naki kyewayitamu luvannyuma bintu kibirige byeyakkola lwakabitegeera tukasi bangu kati abantu nga babi tata abantu nga si bangu nakugambanga nga gwe okola ki owalaza mpaka tata abantu b'ensi eno baagala ki ng'onnenya nga gwe tomanyi naye nkubuulire abantu nga tebalina mitima okirabe neweewaayo n'ofiirwa buli kimu ekikyo ku lw'omu noba nga buli ka pulaani step by step buli koopanga omuntu okamugambako
ne weemalamu wenna n'ogamba ogenda mubeererawo mu buli mbeera najja nga ali down n'omuzzaamu amaanyi okuva ku taata okuva ku maama ne ku mwana tebalina magezi. Nakugambirawo tebalina magezi. Omuntu ategeera okola otya ekintu ekyo mazima kitya bakutuusizza kuki? Taata nviiriddwa buli kimu ekyange, buli kimu ekyo kyonna nankirese. Neewadde I committed myself. Nkyawaganye n'abantu, nkyawaganye n'emikwano gyange, nkyawaganye ne bazadde, kabula kati naye tukyawagane mazima ddala. Kituufu. Njawukanye n'abantu bangi lwa muntu omu. Nenderekereza emisa gyange egy'obulamu nenkola ntya? Nerekereza abalala buli kimu nenkyesonyiwa ku lw'akawala kaabwe. Neneewaayo nembawoleza nga tamuwa ekitiibwa mulaba ng'omusajja ategeera. Olubadde abo abantu bonna abo si balungi n'akamu ku kyalo kuno. Nenemu okubaako bye nenkolera nenfiirwa emikisa gy'emirimu. Bankubidde amasimu e Kampala okugenda okukola neŋŋaana. Neŋŋamba kama mbaya ni mbaya ngenda beera n'ono omuwala. Kati akutuusizza kuki? Naye okumanya nti enkya ku Sande bagenda kwanjula, bagenda kumutwala. Ye naani? Taata we yamufulidde omusajja. Lindako. Ne bane family ya taata tegeera. Abo tebalina magezi naka. Ku budde bwe mmaze. Ku biseera bye ntaddemu. Ku bantu be neerekereza n'emikwano gyenkyawaganye najjo ku lwako akawala. Waliwo omuntu kubeera n'amagezi. Naye n'atategeera. Talanze nesonyiwa temuliimu magezi gonna n'akamu n'okutegeera temuliimu n'akamu. Nesonyiwa abawala bonna nembeerekereza. Franka nakugambanga nga kuwalaza mpaka. Nensalawo neŋŋamba abulamu kambuwako akawala naye kye kantuusizzaako taata. Naye lwaki mazima ddala? Nazza gwaki? Kati okiwulira oti? Akawala ne kandyamu olukwe. Ne mmala obudde bwange mazima. Nali ndooza kikomye ku nze nzekka. Nenfiirwa ebintu byange bingi. Nenkabulira buli kyama kyange. Ne kaŋŋamba nti kati kagenda kufumbirwa. Taata nkugulire. Abantu tebalina naye kakikutuukeko. Nakugambanga. Abantu tebalina mazima ddala nenkola ntya nenfaayo nenkola ntya taata omanyi emirimu emeka gye nfiiridde, omanyi amasimu ge bankubidde mu kibuga nga bampa emirimu neŋŋaana. Neŋŋamba nze kama mbaya ni mbaya. Ensonga enguga nti nedda ne tutuuka n'okuyomba n'okukola ki nga golemedde ku mukulu. Kankyayisizza abantu bange mikwano gyange naawe kennyini kate katwawule mazima ddala. Kituufu ddala. Naye ne kandyamu olukwe. Kyekyo Frank. Taata famire ya lutaata tebalina okuva ku mwana okuva ku taata mama bonna tebalina magezi. Nakugambanga. Omuntu si mulungi. Era bw'abanga akubuulidde ekintu kyonna sooka okiwulirize bulungi. Taata abantu balina sitaani mu mitima. Kisengejje. Abantu balina enkwe. Abantu babi. Taata nkoye abantu. Taata nvudde ku bantu. Nikata kale kandi ngambyeko nti taata alina kyampangira naye nekata ngamba nako nti bagenda kumpasa. Kwegamba kabadde nga kambega mu bulamu bwange obanga bakasindika kabeke kamanyi nti kiki tutambuze eno. Naye baye taata abantu babi. Abantu balina emitima gya sitaani. Nakugambanga wano munnange abantu abo nti nedda taata biki lozo kirabye. Taata abantu tebalina magezi. Njagala nkutegeeze Frank. Fa abantu abakulu emyaka gyange bwe mba nkugambye ensonga mba nze nkwagaliza ekintu ekirungi sikwagaliza kibi. Naye muli gwe olw'okwagala muli oga nti nedda nteekeddwa okukola kino weerabiddeko. Naye muli owulira otya muli mu bulungi. N'omusuubiza okumupangisiza n'omusuubiza n'okumuzimbira n'omusuubiza omujja wawe nga kabira ebizibu byakola atya naye n'akutuusa ku ekyo. Bimeka byakutuusaako wano ne tutuuka obutategeeragana. Weesibye ku muwala ne kugamba nti abantu abo tebategeera. Kabula kati twawukane nti naawe lwa muwala. Nendekayo emirimu gyange. Taata nafuna ku mikisa nga bampita n'okukola mu kibuga neŋŋaana lwakawala. Abantu bazibu. N'ate famire ya lutaaya yonzibu. Nera bikantuusizzaako mbu bagenda kawasa. Tekaŋŋamba nga nakuwadde. Bujoke efula akanjagala mbugwe kagwe nina gwe kagwe ndibeera naye biki kansubiza ebintu bingi. Ningamba kale fine. Yonna kambira sonyiwe nange mbeerewo ku lwako. Nesika disappointing. Kyosazeewo ki? Muli olowooza ki? Taata nkyaya ogenda kukola ki? Taata akawala nga kyange. Mazima ddala ebintu byonna byenfiiriddwa ku lwakawala kati ndi mu kwejjusa. Nakubuulira. Era baalugera nti embuulire tefa yonna. Kasita okyerabiddeko. Nogezaako okwagala kimbala bagambe mwanje weesiga tebamulamwa.
Abakazi balina buzibu ki? Njagala nkubule Frank. Fe abantu abakulu bwe mba nga nkubuulira ensonga oteekeddwa ogiwulirizanga girowoozengako si mulundi gumu. Vaawo oddeko ku kafo nga wali olowooza ddala ensonga eno gye baŋŋambye entuufu oba kiki olabe nti okisalirawo kyamagezi so si kumala gayingira buyingizi faba otyo. Nimaze okulaba taata oli musajja mugezi bulijjo mmanyi oba wemala mu kitiibwa naye bali abantu basiru tebalina magezi tebategeera n'embeera mu mbeera mwene embeera mazima ddala embeera y'okuswazibwa embeera y'okuyisibwamu amaaso mazima ddala kagangina fuuka ekisekererwa n'emikwano gyagenda gigamba nga nze sisobola mwe sisobola nina omuntu abala bunana nembaleka neŋŋamba kyonna kyonna kyekiri buladi naye wange nantuusa ku kino ekintu nandyamu olukwe n'ataŋŋamba nako nti Frank bagenda kunnyanjula taata alina omusajja gwanfunidde kale yandiŋŋambye nti naye nkimanya nemmanya wawengwa nemmanya kikyenzizaako nenze nembyezuulira kugamba embeera yabwe yakukyankalanya bulamu bw'abantu yakuswaza bulamu bw'abantu naye kazi okuba na bunyona kambega nga kaagala mumanya ebyaffe tubikola tutya nze saagala obanga nabalogo saagala kumanya byonna nenze mbamanyi bantu babi nnyo okuviira ddala mu ntande si batuufu kyovula abantu amukalonatakalona tali bakulaakulanye kyoba ne katata kekeisa nga keisa nga akalalu tekategeerekeka yali balalo ate tolye ku mmere zogena kuma omuntu bulamu taanze mpe yasira n'apetayigeeri. You put a ring on my finger, said my father's name so proud. Drums and no elation, all the neighbors such a crowd. But your eyes were on another while you held me in that dance. I was slow cooking my future, you were seasoning your chance. Now my mother will not meet my eyes, says a wife must learn to stay. But every night your silence burns hotter than the words you never say. Red pepper on my tongue, on my tears, on my pillow. You're red pepper in this part of a love that turned bitter and yellow. You gave me fire, then you left me to remember. Now every promise tastes like red pepper. Oh, red pepper. You come home smelling of laughter, cheap cologne and foreign hands. Say the world is full of trouble as you hide your wedding band. Our photo on the dresser, crooked frame that won't sit straight, like my smile at Sunday service while you're texting at the gate. All the women whispering